abasubuzi baina ebizibu balondamu bisatu bye baagalako ansa ey'amangu ensonga y'abagwira abatumazeeko emirimu ensonga y'okupimira engoye mu kiro n'ensonga ya ifrisi mu buduuka bwabwe twawa solution ku byonna era president n'atusuubiza nti nzija ne ansa abantu balinze ansa emyezi minisita wa Kampala ng'agamba nti basebo abasuubuzi president agambye ekkololo baddaabirizaayo tajja kubasinkana alibasinkana mu gw'omunaana eyo nga guggwako as who is that the respectable way knowledge of faith tuyinza obutaba bumu nga bw'olaba naye nze nkugambye tuli bumu yenna awulira nga kye tukola kikyamu aveeyo akyogere ffe tuli loud and clear muzeeyi wuliriza ensonga zaffe bulijjo tusasula omusolo nga tetukaayana muzeeyi weebuze lwaki this time tukaayanye nnyo kitegeeza waliwo ensonga abaali kubuulidde ekituufu gye baganye okubuulira muzeeyi tuyite mu conference nga tiwaliiwo abo bateekerateekera zino ensi okwali gw'obadde ogula 14 ogenda ttandika omugula 1,000,000 ekyo kyekintu kye ndi okulwana olwaleero kyekigenda okutusibyawo amaduuka okulwanisa ifrizi oyo tetugenda ttambula nga tuli bwerere bwe tudda ku musolo gwa kiro ogw'engoye tugula ennyama mu kiro lwaki nkwata olugoye ne ndupima ndugule mu kiro ng'agula ennyama bwe kiba nga nduguze mu pieces leka kibeere free and fair none era mbwe mba ndusasula ndusasule mu pieces leka values zimanyikibwe tumanye ngenda okusuubula manye ngenda kusuubula kino kitunda bwenti